Ba invigilators abaaliwo, because baba bamanyiddwa, DOs know those people. Ba tosobola agamba nti no omusomesa yadduka taliiwo. Ba DO babamanyi. DO amanyi ba inspector, bamini, ba invigilators, ba supervisor, UNEB. Emanyi I'm going abantu to pick one center like this. Ate mwabe kamera, njagala mungoberere. One center like this, ngende mbuze UNEB nti scout wa region eno yali ani? UNEB egambe nti no ye gundi, mbabuuze nti aliwa? Ali Luzira oba aliwa? Ye Luzira ng'akolayo ki? So awo we tuli, mukulu. Ayinza okuba eruzira wamma. Tulina okubeerako kyetuteekawo okusinga nga Mary nga watandise mu ntandikwa. Buli bibuuzo lwe bifuluma, buli UNEB nesoma amawulire. Bano tukuute bino, tukuute bino, tusazizaamu, tusazizaamu. Babibba batya? Postmortem. Babibba batya? Babibba batya? Hey, postmortem, ekyo kyekibuuzo. You see, wetuba tukola research, there are what we call research questions. That question must That be questionnaire. must be answered by UNEB. Ebibuuzo bibiwa bitya? Okay, okubbiwa kati kino n'omuntu gwe twandiise atalaba muzibe akiraba, kuba gwe woba omaze omwana atabeerangako mu kusetinga bibuuzo, takolanga, tabeerayo mu newaaba ayingira mumwaza. Mumwazizza ne mukakasa nti ne tewali. teacher, ne teacher tabeera gye basetingira Kati ebibuuzo. muba ebibuuzo by'abaana, and ideally ngezaako okukozesa statements zino ogamba nti waliwo ekiteekeddwa okukolebwa. We don't condone malpractices mu masomero.